Eddie Mutwe omukisa abeeko kyayogera. Ssebo ne bannyabo, nze Nantumbwe Jeri, mama wa Eddie Mutwe Edward Ssebuufu. Tuli wano ku kkomera e Masaka kuva kulaba ku basibe baffe ne Eddie Mutwe tumulabyeko, naye embeera si nnungi, teyeeyagaza. Era tubadde tusaba aveeyo agenda ajjanjabwe, kuba ebiwundu alina bingi, obulumi omubiri gwonna gumuluma n'okutambula banne bakwatirira mukwatirire. Era tusaba bamuwe obujjanjabi, agenda afune obujjanjabi aveeyo eno mukomera. Era neebaza nnyo Pulezidenti Robert Kyagulanyi, Mwami Lewis ne Mwami Lop Ssenyonyi, mwebale nnyo tubeererawo. Ne mwenna Bannayuganda abalwanye okulaba nga tulaba omwana waffe, buli alwanye yenna okulaba abasibe baffe bonna, bakivumbi bonna bali eyo tubalabye. Naye tusaba bambi mubawe omukisa bagende mu kkooti bawoze, kuba ate sira kuwoza tebalina musango, bave mu kkomera kuba balina families, abaana baabwe bakaaba, abakyala baabwe bakaaba, nabo bennyini okweyongera mu maaso, baana bato bavubuka beekolerere. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndi wamu ne maama wa Eddie Mutwe ne mukyala we. Space clear. No. Okay, guys. Let's create some space. Okay. Okay. Okay, bannange, Baby Mutwe, tuvuddeyo mu kkomera tulabe ku baganda baffe Smart Wakabi, Gaddafi Mugumya, Akirewo Kivumbi, tulabe ne ku Eddie Ssebuufu, Eddie Mutwe. Naye muzikirize nsooke mpe maama Eddie Mutwe omukisa abeeko kyayogera. Ssebo ne bannyabo, nze Nantumbwe Jeri, mama wa Eddie Mutwe Edward Ssebuufu. Tuli wano ku kkomera e Masaka kuva kulaba ku basibe baffe ne Eddie Mutwe tumulabyeko, naye embeera si nnungi, teyeeyagaza. Era tubadde tusaba aveeyo agenda ajjanjabwe, kuba ebiwundu alina bingi, obulumi omubiri gwonna gumuluma n'okutambula banne bakwatirira mukwatirire. Era tusaba bamuwe obujjanjabi, agenda afune obujjanjabi aveeyo eno mukomera. Era neebaza nnyo Pulezidenti Robert Kyagulanyi, Mwami Lewis ne Mwami Lop Ssenyonyi, mwebale nnyo tubeererawo. Ne mwenna Bannayuganda abalwanye okulaba nga tulaba omwana waffe, buli alwanye yenna okulaba abasibe baffe bonna, bakivumbi bonna bali eyo tubalabye. Naye tusaba bambi mubawe omukisa bagende mu kkooti bawoze, kuba ate sira kuwoza tebalina musango, bave mu kkomera kuba balina families, abaana baabwe bakaaba, abakyala baabwe bakaaba, nabo bennyini okweyongera mu maaso, baana bato bavubuka beekolerere. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you. Tuvuddeyo tulabye ku Eddie. Eddie afaanana bubi nnyo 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 nnyo. Bazze bamukwatiridde nga ebiwundu byonna, nga Kansoma Jerani bwe yatunyonnyodde twalibadde tulowooza kye kisembayo, naye ate bwe twogedde ku Eddie byatubuuliddeko newankubadde muna bulungi nakutotola byonna byamutuusibwako ne bamutuusaako buli kikolobero kyemmanyi. Eddie Mutwe bamu waterboarding. Waterboarding is when they tie you and they start pouring water in your face and mouth to create an effect of drowning. Eddie Mutwe was waterboarded. Bamukubisa amasannyalaze, bamutuuzanga mu kitaba we bamukubira omujjudde omusaayi n'amazzi, ne bassaamu waya z'amasannyalaze, ne bamukubisa amasannyalaze, ne bamukubisa amasannyalaze mu nkwawa ne mu busajja. Ekisingira ddala Eddie Mutwe atutegeezezza nti Muhoozi yennyini ku lunaku olwokusatu, Muhoozi yennyini yajja ng'ayambadde kyepeze zonna, najja n'amutulugunya ye kennyini, n'amubuuza ebibuuzo nga bamukuba waali, nga bamutulugunya waali. Kibi nnyo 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 nnyo, naye kye twasaba bannansi bonna bonna kye baba babanja kwe kulaba nti Eddie ayimbulwa atwalibwe mu ddwaliro afune obujjanjabi. Yenna yenna ajjudde mabwa, emikono gino bamusiba empingo ne ziyingira mu nnyama, ne zibulira mu nnyama, era kati ajjudde ebiwundu. Tumanyi nti bamukumidde mukomera ensi ereme kulaba mbeera gy'alimu kati. Newankubadde wayiseewo akaseera bino okuva we byaliwo, naye amabwa gakyali mabisi n'obulumi bukyali bungi buli wamu. Akankana, tanaba ku stabilizinga mu mubiri ne mu bwongo. So yeah, teyebaka, ategeeza teyebaka, ne banne batutegeezezza abagendayo mu ddwaliro mulaba, kubanga ali mu ddwaliro lya kkomera. Ebigere byonna byonna baabikuba, buno obukongovvule ne bugwa munda. Ali mu mbeera embi ennyo ennyo ennyo. Tubasaba ng'ogyeko okusabira Eddie Mutwe, mumusabire nnyo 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 nnyo, naye ate mubanje mulabe nga muganda waffe obulamu bwe butaasibwa, kubanga singa aba tafunye bujjanjabi simanyi mbeera ki gy'anaabeeramu. Ebyo byebya mpozi n'ekirala. Yes, ebirala nkakasa bw'anaaba asobodde ajja bibannyonnyola, Katonda bw'anaaba akkiriza n'akomawo nga mulamu. Naye mu kumutulugunya kyatugambye nti Muhoozi bwe yajja ku lunaku olwokusatu n'amubikkulako n'amulaba ne bagasimbagana n'amubuuza amagara. Kati Eddie Mutwe n'agamba tebannabagampa. Awo we baatandikira. Ebirala Eddie ndowooza n'abibannyonnyola. Kye nsinga okwagala okubasaba nti buli omu akole ky'asobola okulaba nga muganda waffe tafiira mu kkomera, kuba singa abatafunye bujjanjabi tuli beeraliikirivu nti ayinza obutasoma. Ebikolwa nga bino biba bitegeeza ki tumaaso okulaba ebintu ng'ebyo nga CDF asobola okuva neyenyigira mu mbeera ng'eyo? Well, kino kigule ffenna amaaso, kitulage wa we tuli, kitulage nti no abantu abawamba ensi yaffe bamenyi b'amateeka, tebafa ku bulamu bwa muntu yenna yenna. Nina okusingira ddala naawe okubeera nga wazaalibwa mu ggwanga lye wazaalibwamu, oba oli Munyoro, oba oli Musoga, oba oli Mukyoli, oba oli Muteeso, eri bannaffe abamu nga Muhoozi, ekyo kive kye wakola era olina okubonerezebwa era n'oyigirizibwa olulimi olutali lwo obw'empaka. Tukivumirira. Olunaku lweggulo wavuddeyo n'oyogera ku bamawulire, naye waliwo omukyala gwayogeddeko obula ku kyagisiidde ate taliiwo. Yes, kirungi nnyo, weebale nakumpa mukisa ogwo. Batuleetera list ey'abantu abo, era buli kimu kye batuleetera tukinyonnyola nga bwe kiri, naye okunoonyereza tukola okunoonyereza era ne tufuna n'okumanyisibwa nti omukyala gwe bayita Gertrude Mutyaba ate ye bamuinkludinga ku list eyo mu butanwa, era njagala okittaanya wano. Omukyala ya Gertrude Mutyaba owa NTV nti ate teyali omu ku baganda bafe abo abakozesebwa. Mpozi twalina omukisa guno okwebaza abakulembera, kubanga oluvannyuma lw'okulaba amazima gaabyo yavaayo ne yeesamba yoyo nga luli kabadde katono mu kamera. Yes, njagala okwebaza abo abalabye nti bakozesebwa ne bavaayo. Mbasaba baganda bange muleme kukozesebwa, muleme kukozesebwa okutulugunya bannansi, kubanga eno gavumenti enoonya buli gwesobola okukozesa. Bakozesa abantu mu kumanya ne mu butamanya. Bw'otegeeranga nti bakozesa, nkusaba oveeyo oleme kukozesebwa kutulugunya bannansi, kubanga oluvannyuma lwa byonna bano abakozi b'ebikolobero bagenda bisasulira. Fuba okulaba nti si gwe gwe bateekayo ng'omutango oba omusingo okusasulira ebikolobero byabwe. Twongera n'okuvumirira bannaffe abagenda maaso okukozesebwa olw'obumpwankimpwanki. Lunaku lujja kutuuka mubisasulire. Mwebale nnyo, mwebale. Oh, let me do it real quick. Thank you. We just saw Eddie Mutwe. He's in a very terrible